bannakibiina kya Alliance for National Transformation baakeridde ku kitebe ky'ekibiina kino okweteekerateekera okuwerekera Meja General Mugisha Muntu akikwatidde bendera mu kusunsula okutandisa olwaleero. Motoka ezibadde zigenda okukozesebwa zibadde zitimbibwa ebipande bya Muntu mpo zina okutonaatona ekifo kyonna mu kkala z'ekibiina. Akalimi k'essaawa olubadde okukona mu 8 ez'amalya g'ekyemisana. Jino Muntu ne banene batandika eri batuusa ku University e Kyambogo ewabadde okusunsula wakati mu kusaakanya n'okuwerekerwa k'abawagizi baabwe. Newankubadde poliisi ebidduka yabadde etegeezezza nga bweneewerekera abeesimbyewo bonna, Muntu taweerekeddwa poliisi yonna. Ono era atuuse n'ekiseera n'afulumya omutwe mu mmotoka waggulu awobeka eri abawagizi be ababadde bamusuuta ku mabbali g'ekkubo. Bwatuuse ku Jinja Road ezimu ku mmotoka ezibadde ku luseregende lwezisaliddwako bwe batyo ne bamulekera ssatu zokka ezalagirwa akakiiko k'ebyokulonda. Mu mmotoka eziganiddwa mwe mubadde n'eno gye babadde bakozesa okuweereza obutereevu buli ekigenda mu maaso ku mikutu gy'ekibiina ng'eno ebaddemu n'omubaka wa Jinja East era munnakibiina Paul Omwiru. Naye mu ngeri y'emu batuganyira okuyita wano naye kino kibanga nti procession bagiganye n'emmotoka emulaga batano ne bagikoze ki bagiganye. Muntu ono abadde ayise ne mukyala we Julia Kakonge Muntu olutuuse ekyambogo asunsuddwa ng'era n'akatayi tekasaze n'ayogerako eri eggwanga. Ono asuubizza ng'essira bw'agenda okulissa mu kulaba ng'ateekawo ensi ey'omwenkanonkano mpozi n'okulaba ng'ekitiibwa ky'abantu tekiweebuula. Kye mmanyi tugenda kuyingira mu chapter empya mu ggwanga lyaffe. Chapter abantu bwe basobola okwenyumiriza mu ggwanga lyabwe nga twenkana mu maaso g'amateeka, ng'emirimu gy'okutambuza obukulembeze bw'eggwanga ng'ekolebwa mu bwerufu n'obuvunaanyizibwa, okulaba nti tewabaawo omuntu yenna okulinnyirirwa nti buli muntu ffenna twenkana mu maaso g'amateeka, kulaba nti wabaawo demokrasi. Muntu nga tannagenda kwewandiisa twasose mu kafuba ak'ababiri naye gye nasinzidde okumubuuza gy'agenda okujja ensimbi ez'okuddukanya akalulu kaabwe naddala mu kiseera nga kino nga kakutambulira nnyo ku mikutu gy'amawulire. Abannayuganda mwe bali abalina ssente kubanga bulijjo tukiraba omuntu waaba afiiriddwa bakunganya sente ebyamazika ne bigwa bulungi. Aina embaga bakunganya sente ne bakola embaga. Politics kintu kikulu nnyo. Abannayuganda basaanide okukiteekamu ki sente okusingira kimu ddala abaagala enkyukakyuka ey'omulembe oba qualitative change. Nolwekyo tujja kusigala nga tukuba omulanga katusuubire nti abantu bajja kukitegeera ekyo batuteekemu sente ezinatusobozeza okuwangula. Saamukkiriza kusituka nga tannambuulira kyategeze kukolera byanfuna bya ggwanga ebirabika nga bidobonkanye mu kiseera kino olw'ekirwadde ki COVID-19 ekitadde ensi yonna ku bunkenke. Kubanga aba talina discipline tekuliko engeri gy'osobola okumanajingamu expenditure yaki ya ssente. Essente ezikozesebwa kati eziva mu w'omusolo zikozesebwa bubi era tebaziteeka mu bintu ebizaala ssente oba productive sectors. Kyetuteekwa okutandikirako era kyetaagisa discipline okulaba engeri gye tusobola n'okukontrolingamu okwewola okubaddewo. Mugisha Muntu Greg Ngoni yaliko n'omuddumizi w'eggye ly'eggwanga okumala emyaka egisoba mu 8 era namusoyeza ku butya bw'ateeseteese okulaba ng'alongoosa ekifaananyi ky'ebitongole ebikuumaddembe ebirabika nga mu ssaawa eno abantu ba bulijjo babiwanda lulusu. Abasinga obungi basomye, abasinga obungi batendekeddwa obulungi. Kati ekizibu kye balina environment eri political, bateekebwako pressure y'amaanyi okuva mu regime eriwo yebakozesa ensobi. Ffe kyetusaanidde okukola era kyetujja okukola kwe kuteekako embeera eneesobozesa bali abatendekeddwa obulungi abali mu magye mu police ne intelligence services okubi professionalizing obulungi. Ono agamba essaawa eno eyine banne kyebabaddeko kyakutunda bigendererwa bya kibiina eri bannansi ng'era asuubira kino kyakubayamba okutuuka ku buwanguzi. Muntu nga wa myaka 62 guno gwe mulundi gw'okusoosa okuvuganya ku kifo kino ng'okulonda okwasembayo yali mabega wamu na FDC era munnamagye munne eyawummula Dr. Kizza Besigye. Okusunsula abeesimbyewo ku ky'omukulembeze w'eggwanga kuno kwa kugenda mu maaso n'olunaku olw'enkya ng'abalala bataano basuubirwa okwegatta ku lukalala lwa Muntu ne banne abamaze okukakasibwa akakiiko. John Cliff Wamala, NTV Akaongezi.